abarumbaganya ba Rapid Support Forces mu gwanga erya Sudan abatandika olutalo wamu n'aba bakulembeze b'eggwanga eryo Banamagye bamaze okulangirira bencha ya lero nti kati bakkiriza bagenda kusirisa mu Emmundu okumala ebbanga lya nnaku ssatu ze ssaawa nsanvu mu bbiri era nga bo Emmundu baziwumuza encha ya lero ku ssaawa kkumi na bbiri ez'okumakya wawula oludda lwa gavumenti lwo terunabakwanukulwa banabo bagenda kusirisa nga kinajikirwa nti ensi ya America n'ensi endala zisabye okubeera wakalembereza kano sakejo bina kya mawanga magate abantu mu sene ya Sudani basobola okuyita obulungi mu biseera bino ebya Idi ate n'abafunye obuzibu mu lutalo basobola okufuna obujjanjabi mu malwaliro ag'enjawulo kinajikirwa nti amalwaliro mangi gakubiddwa mu kibuga Khartoum n'emiriraano agasukka mu bitundu nsanvu ku buli kikumi kyokka ng'abantu abali mu nkumi be balumiziddwa mu bulumbaganyi buno ng'abasukka mu bikumi bisatu ezaabwe zifumba zivunikiddwa embeera ya bunkenke mu kibuga Khartoum mu ggwanga lya Sudan kubanga emirundi ebiri emirala era abakulu baze basuubiza okusirikiriza mu kulwana okumala olunaku lulamba naye nga basirikamu ddakiika ntono ddala Emmundu n'eddamu n'etokota era waddenga aba RSF basikiriza nti ddala bagenda kusirisa mu kulwanagana tewali amankiyinza kuddirira mu budde gye bujjakaawo abaddu ba Allah okwetoolola eggwanga lino n'ensi yonna bakedde mu mizikiti egy'enjawulo okujaguza Eid al-Fitri ng'okusala kutandika kadde konna okuva kati wabula Ssaabasajja Kabaka aweereza obubaka bwa Eid eri abantu be ng'obubaka bw'empologoma busoma bwe buti twebaza Katonda asobozesezza abantu baffe mwenna okumalako ekisiibo n'okutuuka ku lunaku luno olw'ekitiibwa lwa Eid al-Fitri tusaba omutonzi aba w'empeera eneetuganyula ffenna kisobozese buli muntu okweyisa obulungi okuyambala okusaasira bali mu bwetaavu okwenenya n'okusaasiragana byeyolekenga bulijjo mu bikolwa byammwe essaala zammwe zituuke ne ku bakulembeze baffe bongera okwefumiitiriza buli kiseera ku bukulu bw'obukulembeze n'obuweereza bwe bavunaanyizibwako balina okumanya nti emirimu gye bakola gyetaaga ekisa n'okufaayo ku bulamu bwabo abateesobola era beetaaga obuyambi naddala mu by'obulamu ebyenjigiriza n'okubeera ne basula awalungi mwongere okusaba abantu baffe batuusibweko obuweereza obulungi obuleeta enkyukakyuka ezimba abantu baffe okubeera mu mbeera eyeeyagaza twegomba okulaba nga malwaliro gaffe naddala agali mu byalo nga galimu eddagala n'ebintu ebirala ebyetaagisa naddala mu kuzaala okw'abannakazadde b'eggwanga kinakuwaza okulaba nga tukyalina amasomero agatalina kaabuyonjo n'abayizi nga batuula ku ttaka bino byonna bikosa obulamu bw'abantu baffe n'okuzingamya omutindo gw'ebyenjigiriza ensula y'abantu baffe ekyali mbi ddala mu byalo ne mu nzigotta z'omu kibuga ekyongera okuleeta endwadde mu bantu baffe bino byonna byetaaga essaala n'obukulembeze obulungi tubagalize essanyu nga mujaguza okutuuka ku Eid al-Fitri Allah abakuume n'ateekako omukono Ronald Mwena Mutebi ow'okubiri Kabaka wangala ayi Ssaabasajja Kabaka ng'abantu ba Allah mu mizikiti egy'enjawulo akaddeko n'abatandika okusaala yamyuka director wa Sharia ku Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Salim Bosa alungamiza abasiraamu ku kusala Eid eno ekwataganye n'olunaku olwa Jumaa. Allah tuwadde ekyengera kinene Eid al-Fitri eno n'ekwatagana n'olunaku olwa Jumaa. Owekitiibwa nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatulambika ne ku mulembe gwe Eid yakwatagana ne Jumaa era nabbi n'akubiriza abasahaba n'abagamba nti mufunye ekyengera ekirungi naye anaaba ayagadde n'abeeranga asadde Eid n'abeeranga tasobodde kudda ku Jumaa waddembe naye dhuhuri temuvaako wabulu y'anaasigalawo n'alindirira alindirira okusaala Ejjumaa era nabbi sallallahu alaihi wasallam n'alaga nti ye agenda kugatta asaale Eid asaale n'Ejjumaa ekyo ne kikakata ku baimaamu okubeerawo ku mizikiti okusaaza abo bonna abanaabazze okusaala eswala ey'Ejjumaa ekyo kiriko oyo yekka asadde Eid ate n'Ejjumaa n'ebeerange emukoze eki emusanzeewo naye gw'anaabeera tasadde Eid Ejjumaa ebe kukola ki ebe kakatako okubeera ng'ogisaala naawe anaaba tasobodde nabbi yakuwa optioni ng'osadde Eid n'obeera ng'ogenze ng'Ejjumaa tosobodde kugireeta mwana watu sola ya dhuhuri tegeza n'ekuyitako abasasi baffe ab'enjawulo bali ku miziketi agitali gimu okutuwa ebigenda mu maaso era bali ku ddembe Joseph akuŋŋaanyiza ebiri ku miziketi enateete Allahu Akbar wa lillahi alhamdu
tujide kumpewo nga namunju omuntu omuli abachala abami abana abato nga bonna banakanikanye bataddeko abami bataddeko entalabusi ata abachala banakanikanye mu bukaya nga bayingira wano mu muzikiti ngero budde bonna okusala kugenda kutandika nga kugenda kulemberwa mu Sheikh Kasim Ntambi ngono yakulira etwale eryerubaga mu busilamu. Alaba siyambi toke deko kuna wabatu gambi ya tibasanyi funyo wakula wanga Allah bakirizi sani bamalako esibo chabwe obulunji. Njaka ya mamita shiri mkadi matubu ni musanyi funyo ula abwa kumazaku maizu kwa lama abwa ninga ndi mula mbulunji nisaba abwa bilinga kirizo kusiba kwa nge nyo kwa abwa nange nyo kwa abwa ntubwa hini bachabwa ni basamba nange vona Alhamdulillah tubaza Allah biranga tuyisiza kisibo kino ekyomwaka guno kibadde kizibu kibu kya bwavu naye nga Allah subhanahu wa ta'ala endagaano ze yeeyimirira okubeera nga abasibi abagondeza embeera era alhamdulillah tuyise mbulungi zentansikasimu nate enembeera Allah yatusaasidde yadde tuyise mu mbeera etali nyangu naye era tukimazeeko bulungi kulwa CBS Emmundu Sonzo uwo bali ku Dembe Joseph wano ku muzikiti enati atebyo kwerinda binyweseddwa nnyo ku muzikiti ogwa Kampala mukadde wakati mu kusala yidi eyo mulundi guno omusasi wa Farida Bongola ali Kampala mukadde katuwembereriyo Alhamdulillah simi ovumi okumalako umwezi no mulala gudumazeko kumine kumize abasilamu beye kasoze Kampala mukadde mukusala eswala ya idi olwaleero wakati mbya kwerinda ebyamanyi era nga bagoberedde amateeka g'ebyokwerinda mukadde kano buli wotunula okuvira ddala ye wabakuli sa apolo n'ebitundu bene ebyoteredde omuzikiti amaaso gakuba ku hijabu ne kanzu okuli n'abaana abato ddala bo abasilamu bebaziza nnyo Allah olw'okubasobozesa okumalako omwezi guno ogwa Ramadan omwezi ogumalako ajati baraka lapi musi gusanze mu buzibu ala gompisiza mulungi fabile zange zibadala seko sibyo no malako sibyo ne malako ajati tulide ko noruna kulomu lani omchalo wange nabana bange bonna basibya ati Allah tugabiride mu mbera je tulimu ila tubalabu mulungi atuge tuli basanyi fo kuna kuno lwechi ba olwaidi mungu lwatu tusizako olyo chokusaranga security amanyi nyoga weli alhamdulillah owajaga dali alhamdulillah batu wade byo kwerinda alhamdulillah wotujide kompewo ngabogezi mbite ebyenja ulo bagena maso nokubulira omuli nabakulembeze abenja ulo eranga eswala ya lero yakulemberwa mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubajje wabula okwa ukanako ne nabulijjo kumulundi kuno ebyo kwerinda byamanyi nyo ga emotoka ya police bakabangali esimbiddwa ku gate yo muzikiti munda songa nabasirikale bayitirivu nyo abalauna kumulundi kuno ebifo ebimo bigaddwa ngati wali muntu ena wa muslimu akirizibwa kutukawo na jala mu kibangiriza wasimbibwe motoka abasilamu batira okusaida mulujja sako ne mukulu ne kulubalaza ra offices ngati wali muntu yenna akirizibwa wadde okulinyawo kulacha na mwenda katonyeza ebiri CBS Emmundu so nze Farida Bongo le kasozi e Kampala mukadde atomo sasu wa Fedodo Viko Mukasa asalide ku muziki tye nakasero ebigenda masi nakasereno naye kabituwe enkuba eketo kutonye ncha ya lero itataganyise enteekateeka z'okusaala Idi El Fitri kuludda lwaba abasiramu abatabuliki abasalire nakasero nga nayo tukoledde gulire sawa zino abasiramu bakyakuŋŋaana bukuŋŋaanywa ku muzikite nakasero bulijjo abatera okusalira ku kisomero lya nakivubo ggulu olwaleero basalidde wano ku muzikite nakasero nga bakyagenda mu maaso n'okwalirira emisaalo abasiramu gye bagenda okukozesa okusaala ate nga bwe bakubiriza abantu okuwa zaka El Fitri mu kiseera kino embeera ekyali ya kimpowooze ng'abasiraamu bakyagenda mu maaso n'okuba takibiru wakati mu kutendereza omutonzi abasobozesa okumalako ekisiibo kino ebisingawo tujja kuba tubireeta mawulire gaffe agatambula nze Dodo Viko Mukasa wano ku muzikite nakasero omusasi waffe Kibuka Fred ali ku kasozi Kibuli naye katuwa ekiriyo wawulira bino ampuliriza nga akasozi Kibuli kakwatiridde abaddu ba Allah abakedde ku muzikiti okusala Idi n'okwebaza Allah olw'okuba nga basobozesezza okusiba n'okumalako omwezi omutukuvu ogwa Ramadan bano nga bangi banekanikanidde mu byambalo ebijjayo ekitiibwa eky'obuyisiraamu batuuka ku kasozi Kibuli buli ddakiika era ng'ebigambo ebitendereza Allah wamu n'ebyo ebibayozayoza okusiba bye biri
kumimwa jabuli musilamu wano bie bio kwerinda binywevu dala okuvira daleri olusozi jerutandikira okutukira dala kumuzikiti wenyene songa nabo abantu abatunde ebintu ebyeddini omuli nebyo byokuzanyisa byabana nabo mukaseera kano bali kumugano gwenyini okusala kasozi kibuli kugenda kutandika sawa nya zenyini eranga kugenda kulemberwa mo Sheikh Abdul Rafiz Walusimbi ononga yakulira sharia chokanga mukaseera kano waliwo kutuba obo kubulira okugenda mu maaso eranga obubaka obukulu obusinze okuvaayo mukaseera kano bwebo bukubiriza abaddu ba Allah okudiza abantu abetaaga okubeerwa okubulirira okw'oluganda okunatera okutandika mu butongole kugenda kulemberwa mu Sheikh Abdul Salam Mutyaba songo okukoluzungu kusubirwa kulemberwa mu Dr. Muhammad Walusimbi mukusala yidi okulwa lero obwakabaka bwa Buganda bugenda kuchikirirwa omumyukaso ko wakatikiro owekiti wa Professor Twaha Kigongo Kawase ebisinga kawo nobubaka bono bugenda okuvaayo mukusala yidi olunako lwa lero tujja kwongera okubikutuusaako mauli egaffe nga bwe gaddiringana ku lwakina na mwenda kutonyeze bilifama Emmundu so ndi Kibuka Fred ku kasozi Kibuli. Ato musasi waffe Mike Zizinga alondodde okusala Eid mu bitundu bya Rakai ne Kyotera. Abaisiramu bitundu bya Rakai babukereza nkukola okusala Eid. Ye deputy regional assistant mufuti wa West Buganda Muslim Region Sheikh Juma Maweje Kabanda ona akubiriza abaisiramu abasibye omwezi guno gwa Ramadan okusigala nga beisa bulungi obadde mu kisibo kino era nabategeeza nti wadde bagenda kusanyuka basanyukire mu bife ebimanyikiddwa mateeka g'obuisiramu bagane kufiirwa kisibo. Nsaba fena kubeera nga tuwulisa essanyu lyaffe ku maka gaffe mu bantu baffe n'ebifo ebyenjawulo naye tubeere nga tweyulisa essanyu zaffe mu bifo ebigwanidde ebitajja kwawukana nanjigiriza yaffe ey'obusiraamu. Nsaba bannayuganda ffenna kusigala nga tweyisa bulungi omwezi gwa Ramadhani libadde essomero eritubangula ngeri ki omuntu gy'alina okweyisa ebbanga lyonna. Omumyuka wa Pookino mwali mukato Abdallah yeebazizza Mukama Katonda olw'okubasobosa ne bamalako ekisiibo kino mu ngeri y'emu n'akubirizaabo bonna abasiibye n'abasiraamu okusigala nga beeyisa bulungi nga badde beeyisa mwezi guno gwa Ramadhan bagaane kusobya kibayambe okutwala eggwanga lino mu maaso. Beere nga tuyiga okusonyiwa ku mitima gyaffe tuyiga obuyambi eri bannaffe bonna era twagala tutegeere nti ebyo ebikolwa bye tubadde tukola mu guno omwezi omutukuvu ogwa Ramadhan bitusaanidde okubeera nga bitambulirako Katonda w'omwezi guno ye Katonda w'emyezi emirala gyonna batabasajja Kabaka wanga. Fumwe Manduso, Radio Yavuka bo Mulembo Mutebi, Mike Zizinga. Ne wankubadde nga abayisiraamu bakedde kwetegekera ku saala nga beebaza Katonda okubamazaako omwezi omutukuvu gwa Ramadhan bangi mu disitulikiti empigi enkuba ekedde okutonya ebataataaganyizza. Omubaka wa Paalamenti wa Mawokota South Yusuf Nsibambi asabye abayisiraamu basigale nga beeyisa bulungi nga babadde beeyisa mu budde obw'ekisiibo. Twala omukisa guno bayozaayoza okuyita mu mwezi guno omutukuvu gwa Ramadhan n'okubaagaliza yidi ennungi mbakubiriza mubere beetoowaze bantu balamu baamazima abatya Katonda nga bwe tubadde mu guno omwezi gwa Ramadhan. Omwezi guno gutuwa kyakuyiga na kwekubiriza na kwejjako ebikyambi tubadde tukola tekitegeeza nti lubadde lusozi busozi. Olusozi luno olw'okusiiba n'okwerumya luliwo okulaga nti fenna fenna twenkanankana. Nsaba mwere nga mutambulya musinde kumbadde mutambulya mu Ramadhan idi mubarak. Ate mu kibuga Masaka abasiraamu babukereza nkokola okweyuna emizikiti egy'enjawulo okwetaba mu kusala idi kyokka basabiddwa obutaseguka ng'okusala kuwedde balindira eddala okutuusa nga maze n'okusala Juma. Atwala ettwale lya Bokoto Central mu disitulikiti ya Masaka Sheikh Nampa Juma Lukasujja agambye nti okusala kugenda kutandika ku saawa nnya. Era tusuubira masha Allahu taala bana abakulembeddemu abasiraamu bagumiikirize basobole okusaala n'olunaku olw'ejjuma oluvannyuma badde maka gaabwe mu mirembe. Era nga nkakasizza baimaamu baffe bonna mu Bokoto Central manya kabonera ky'ekisiga n'ekyannamukaaka abasinga basigadde ku mizi gyabwe olw'okusobolesa baimaamu obwo okufuna obuyambi obwa zakati difikiri esobole okubeera nga eweebwa banyiganyo. Mbakubiriza okubeera nga mugenda mu kusaala mu kwatukedde wano mu Bokoto Central tugenda kutandika okusaala kwaffe essaawa nya. Mbakubiriza obutajibaga nativo kyammwe beewaze okugenda mbifo ebikyamu mugende mu mipiira n'okusigala kwa zikali zaffe n'okuleeta takibirat. Era mbakubiriza okubeera nga mweyisa bulungi nga bwe mubadde mu kisiibo.
Kumuzikiti omukuru mochibuga Masaka kuruda lwe Kibuli okusala kwa kutandika sawa satu nechitundu. Era kwa kukulembirwa omukuru wetu alirya Masaka Central Sheke Twaha Bugembe. Ate kumuzikiti omukuru musoweto kuruda lwa Kampala Mukadde. Nabo bakutandika sawa zezimu. Era agenda okukulembira mu kusala Idi kumuzikiti ogwo ye district kadhi wa Masaka Kalungish. Wa Masaka ne Kalungu Sheke Badru Wasajja Kiruta. Sheke Kiruta asabye abasiraamu okusanyukako kyokka babebeegendereza mu ntambula zaabwe. Tugenda kusanyuka tulagirwa okwambala engoye ennungi, tulagirwa okulya obulungi, tulagirwa okutambulako tulambule ku bannaffe, tulagirwa okubeera nga tweyisa bulungi nnyo mu lunaku luno lwa Eid. Tutambuleko obanga wayise mu kkubo ng'ogenda okusaala Eid kirungi oyite mu kkubo eddala ng'atoddayo. Osaasaanye embeera n'okulaga abantu mu bulungi n'empisa z'ogenza otambula nazo nga tukuba takbiira, takbiira nga zezikuli ku mimwa, zezikuli ku mutima, otambule takbiira ezo mpaka onookola ki, mpaka tunaamalamu ennaku za Eid, olunaku lwa Eid lwaffe Alfitiri. Muno bannaffe abayisinza omwezi gwa Ramalani. Ramalani etuuka n'olabanga muntu mulamu naye oluvannyuma lwa Ramalani n'afuuka ekizibu, so ng'ate Allah gwe twesinza gwe tutya mu Ramalani ye Katonda waffe ow'oluvannyuma lwa Ramalani. So mbakubiriza abaddu ba Allah n'olunaku lwa Eid tulusanyukiremu ne tuleke kusanyuka ate tusuke komo okusobola obanga abayozezza ayine tunyika mutaka. Ng'abayisiraamu bajaguza okutuuka ku Eid al-Fitri boba naabwe abawangalira mu bizinga mu disitulikiti ye Kalangala bagambye nti obusiraamu busaana wompola lw'abakulu ababatwala obutafaayo. Sheikh Arafat Seche wa Bilal akulira masigidi ya Misonzi bw'abadde awayamu ne Manduso agambye nti emizikiti egisinga mu bizinga gyagwa nga ne bwe balaajana tewali ayamba. Ebifo ebirimu emizikiti bingi mu bizinga buli kizinga kirina ekifo kyakyo omuzikiti we guwangaalira. Naye otuukawo omuzikiti gwagwo. Ng'abasiraamu we bali naye nga tebalina maanyi gazzaawo omuzikiti ogwo mu nsonga y'ensawo, twetaaga Primu Kanso ebeere mu nsaale nnyo nsonga y'okuzza emizikiti mu Kalangala. Emizikiti gyonna girabika bubi. Twagala Allah waffe naye ekyo kibeesinga nnyo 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 ku bakulembeze nti basseeyo nnyo omutima okuzimba emizikiti. Kati sawa zino Ramadhani eno bali mukuzimba masjidi na karoke guli mu bumbi satu n'ekitundu. So nga ate feno obumbi obusatu n'ekitundu busobola okutambula buli kizinga ne buteekako emiziki. Sheikh Seche wagambye nti n'abayisiraamu bennyini baagaana okuddamu okusaala olw'embeera y'emizigo kyokka n'ebikemo nabyo biyitiridde mu bitundu eby'ebizinga. Tutambulira mu nkambi erimu abakyala abatambula obwereere. Naye olw'okuba nti tuli mu bizinga tewali nnyo mateeka gafuga nnyambala, tutambulira mu bitonde ebizibu ennyo. Tuyinsonyeza okuba mu lwimuswala oyingira okusaala n'okisiŋŋaana. Ekikutwalira salaamu toyinza gaana giddamu, naye ng'omuntu akutwalira salaamu ebitundu bye ebisinga obungi biri bwei. Oweekitiibwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala atusaasire obusiraamu bwaffe buddemu amaanyi kubanga bunafuye olw'ensonga nti emizikiti egyo buli ogubeera nga gulabika bubi n'omwana Adamu ali ebweru waago agamba nyingira wa. Naye mukubiriza abasiraamu ayina ky'alina tuyambe tuzzeewo obusiraamu bwa bizinga busiraamu buli bubi. Business News amawulire g'ebyobusuubuzi walokushana na mwenda akatonyeza bidye manduso. Business News amawulire g'ebyobusuubuzi ebinye biyitiridde mu nguudo z'omu kibuga Kampala byonenye ebyobusuubuzi era biwaliriza n'abamu okutandika omwoleso gwabyo nga bayita ku mikutu gimugatta bantu. Era mu kiseera kino bateekateeka kugaba awards ebinnya ebisinze obunene mu kibuga Kampala. Omusasi waffe David Kiyengo alina byakunganyiza ku binnya by'omu Kampala. Sabiti eno omwoleso gw'ebinnya gwevuza omutimbagano era mu bintu ebikutta abantu omugamba ku mikutu egy'enjawulo okuli Twitter ne Facebook. Omwoleso guno gukwatidde ddala kisooka ng'abantu bangi balabiddwako nga boolesa ebifaananyi ebyeyoleka ebinnya ebiri mu bitundu gye bawangaalira. Omwoleso guno gwatumibwa Pothole Exhibition, ebinnya bingi birabiddwako nga bisimbiddwamu ebitooke. Abalala ebinnya balaze nga bwe bijjulamu amazzi ne batuuka n'okusaabalirako, ate abandi ne balaga nti bavubamu n'ebyennyanja. Jimmy Spire Sentongo eyeegulira erinnya mu kwogera ku nsonga ezitali zimu nga yeeyambisa okukuba ebifaananyi oba buyite bukatyoni ye yakulemberamu omwoleso guno era twawaliriziddwa okumunoonyaako okuwayamu ku mboozi ekwatagana ku mwoleso guno gwe yakulemberamu. Ono twamusanze mu mirimu gye ku ssettendekero e Makerere era n'atunnyonnyola ekirowoozo ky'omwoleso guno gye kyatandikira. Mu Uganda mwalimuko waliwo k'enteekateeka y'okola omwoleso gw'ebinnya
ayenga gula vikabo bali bategeke dedala ndo zavaku bie nevi fana nyi umu kubaba agu teka teke che unyisa yevundi deputy speak Thomas Tayebu andoza gwali yao nga mbili etano au mbili mkagu so kati na kwezo na lindi yao ndoza nenzi juki rechi intu echa kati nga chintu chino kanso kenji testing ku Twitter enso kani nteka konti wali wa mkwano gwange atege kukolo umuli so guwevi nya mkampala na inga tana gukola kuenda kola ogusoka u nga guwa kumutimba gana nga ya kalangiride nteka teka zomole soguno abantu obulumi bwali wabayitirira kodda era tebali nda kudumira omole soguno bagutongolezaawo ebifana nyine bidyo kabibu ne mitimbagano endo kulaba banja abaddamu tukukole chaine mukono nawa abwe baddamu we batenga okay kati tukusande nenzira mu nende ka ne ngamba abagenda mu emisinde ja mazali bwaga kabaka mukube ebifana nyimu Kampala ebyebinya abantu ne baddamu tugenda kuba tuli twatandise dda abamu ne batandikira ono biwereza panze kigendererwa kyange olutwali bakubiteeka ku buli KCCA cheteka ku Twitter nga tuchijuze bifananyi buli handle ya NRM online cheteka yo nga tuchijuze bifananyi byebinye KCCA ne sala wo buta tweeting olunaku lulamba ekyatandika nga ekiroto kati kifuuse ensonga era abantu bangi omuli n'abakulembeze basitukiddemu okwanukula ku bulumi abantu bebayitamu olw'ebinya ni wankubadde nga abamu ku bo basooka kukyebalama meya w'omumasekkati g'ekibuga Kampala Salimu Uhuru y'omu ku bakulembeze abatunuuliddwa mu nsonga z'ebinya bino wabula na yaga manti obulumi abadde abulaba era na yabo lozeza akongomu ma meya w'omumasekkati g'ekibuga Kampala Salimu Uhuru y'omu ku bakulembeze abatunuuliddwa mu nsonga z'ebinya bino wabula na yaga manti obulumi abadde abulaba era na yabo lozeza akongomu unatusonyiwe mboze yote weddeyo deboze liye kutemu na ikali tunajikudiza mugoku mpine wala kuluna kurabalaza sawa kuminemu